Kiwa nga bamalayika we baleredde omwoyo gwe watimbiddwa nga ddiira omuzanyirwa katemba. Lwa nsonga nti emyaka 38 gy'amaze ng'ali mu kisaawe ky'obuyiiya, sisuubirayo ngeri ndala yonna gye yali akubyemu kafaananyi ggulu bwe lifaanana okuggyako siteegi kwabadde kumpi obulamu bwe bwonna. Saabwe Kato Lubwama. Ebbanga eddene oba ettono Katonda lyamwazikidde ensi eno lyatandika ennaku z'omwezi 16 ogw'omunaana 1970 ng'azaalibwa Ssaalongo Lubwama Ssenjabya ne Nnaalongo Nakawunge Sebadduka. Obulamu bw'omusajja ono bwatandika bwakweyagala nga naye bw'abadde abutambuza mu bukulu, kubanga kitaawe yakoleranga mu ssettendekero Makerere, wabula obulamu bwakyuka olunaku lumu gye byaggweera ng'akulidde mu Katanga era okuliraana Makerere. Abaakulira mu bulamu bwa Lubwama nga butandiikiriza banyumya nti okusoma yakutandika mu 1976 ku Trinity Nursery School eryalinga olwaleero w'olaba paaka empya. Nnyina omuto Joyce Sebadduka agamba nti ku myaka egyo emito katemba wa Lubwama yali yatandika dda. Kabwe mutwala ku ssomero ng'agamba nze mama cyanyu mama sanyu nze nzitula nze mama ng'ago mu luguudo ng'akola katemba ng'oyo nange ate nenkaaba oluusi engeri nange saali mukulu nnyo kati naye ng'ebintu ebisinga yali mwangu. Ng'amaliriza primary ku Nnabagereka Primary School yeegatta ku Old Kampala Secondary School, ku St. Francis Secondary School gye yali agenza okumaliriza siniya ey'okutaano n'ey'omukaaga. Yawulirwako mu mboozi emu ng'anyumya nti abasomesa baamulemya by'asoma kubanga byali bigwira nnyo nga talaba bwe bigatta ku bulamu bwe obw'omu maaso. Olwo yali mu ttaamu ey'okubiri mu siniya ey'omukaaga. Bw'afuluma ekibiina yatandika kwekozesa mu katale ka Kisekka mu Kampala ng'atunda butaala bwa mmotoka, ate nga mu kiseera kye kimu bw'azannya katemba mu kibiina ki Black Pearls. Kato mu kiseera ekyo yali abeera ku luguudo Martin Road ku Kampala mukadde. Olw'ekitone kye yalina, Kato yatutumuka mangu mu katemba nga ku myaka 22 gyokka bwe giti wamma buli eyamulabangako ng'amwesiimisa. Ruth Narubiri nga naye munnakatemba waalinnya mu bakayimbira Dramactors anyumya nga bwe yanyumirwanga Lubwama bye yazannyanga. Nasooka mulabira mu Black Pearls azannyanga atusanyusa. Mbadde mumanyi ne mu famire. Kino kyawaliriza omusomesa ku ddaala lya Profesa Makerere Rose Mbowa okunoonya omuvubuka ono agenda asoma ebyakatemba olw'ekintu ayongera okukiwanika nga bwe bagamba ensangi zino. Ng'amaliriza dipulooma ye mu kuyimba, okuzina ne katemba, labayo omukisa bwe gumutomera Obwakabaka bwa Buganda ne buggulawo laadiyo eyatuumibwa CBS. Kato y'omu ku bantu abaasooka okulowoozebwako n'ayitibwa okuweereza mu pulogulaamu eyatuumibwa Kaliisoliiso n'okutuusa olwaleero ekyaleebya pulogulaamu z'okumakya nnyingi ku mayengo. N'abasajja muddeka wakatwale ku mukazi w'ebimuli mutwaleko ku bimuli mutwaleko out ebimuli bikubeera byamukufako mutwalire ku bimuli laga kulava waka olwera mugulire yakalabo kandi kasuubira surprise ha mutwaleko out call her for lunch mugende mutwaleko mufuga mukwendeko kutama sweetheart, I feel I love you. It doesn't cost anything to peck her. Kambe nyumye nga mbibuukira ate kubanga mu mwaka gwa 1994 yali amaze okufuluma Black Pearls ng'alina ekibiina ekikye kye yatuuma Diamonds and Symbols. Katemba kintu kizibu okwawula ku kuyimba, era nga wano Lubwama we yatandikira okuyiiya n'okuyimba ennyimba kubanga ne mu kibiina kye yalinamu abayimbi abato baatembeeta.
obuyimba nga Dimitiriya, Kiraba Ebiiso, Banka y'Ebyama byo, Abantu Bazibu n'endala nnyingi. Wamma zaayongera okumanyisa abantu nti Lubwama ono ku bwongo obumwesera yali takyazibirwa kkubo lya kuwangula dduniya. Kyesiyinza kwerabira musajja mukulu ono ekibiina ki Democratic Party kyamusulanga ku kifuba nga mutima, era ndowooza wano wajja ekirowoozo okwesoggera ddala ebyobufuzi eby'okuvuganya. Mu 2016 yassaawo okuvuganya okw'amaanyi mu Lubaga South gye byaggweera ng'amegguza munnasipi Ken Luchams Damani eyaliyo. Kyokka Kato ne bwe yayambala essuuti okuteeseza abantu be, Katemba teyamussa bbali. Ng'ajjamu amashuuti ga MP nga bava mu Parliament, n'ajja n'ayambala emiziina gye, n'ayambala ovulo, n'ayambala costume ze, n'agenda ku stage n'azannya. Nti ekitiibwa kya MP tekyamulemesa kugenda mu maaso na kitone kye. Kyokka mu Katemba omwo yajja alabiramu ebikuuno n'ebijjankunene. Okugeza mu 2010 yatandikawo ezzannyiro eriri oba theatre gye yatuuma Royal Theatre. Kyokka mu mwaka awo gwa 2016 ensimbi ezisasula liizi zaabula, bawannyondo ba kkooti ne basengula ebintu bye mu bukambwe, ekyakosa ekisaawe kye yali atuuyanira. Kato waabuukidde ng'alina omuzannyo gw'abadde ateekateeka oguyitibwa ceasefire, gw'abadde anaatera okutongoza. I'm your wife. Yes. I accepted you. Why don't you respect my family? Ngenda kusenyanga mukyala we naye kijja kusoboka kubanga agenze. Okufuluma Parliament kulinga okwayongera okugaziya obwongo bw'omusajja ono, kubanga kati Katemba abadde amwekolera n'amweteera ku mutimbagano, okugeza ng'akazannyo kano ke yatuuma Dr. Zunga. Atubalanso waki ate ennyama gyotutte kano kakukira ng'ompoloza ennyama myezi 8 gye nkubanja nja mukima. Ku muntu yenna avaayo okwogerera ekisaawe ky'okuyiiya, Kata abadde akwambaliranga bwozze, nga n'abayimbi ne bannakatemba abagezaako okwejja mu kkubo y'omu ku babadde bakulembera okubagolola ettumba. Ddala olumbe terulaga nnaku, teruweebwa mukono era terukuba misinde. Saabwe Kato Lubwama yabuuse mu ngeri ya kibwatukira nga byabadde akyateekateeka okukolera ekisaawe kya Katemba bikyamwetuumyeko, naye olumbe lwamupalapalanyizza ng'atatte mukago. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi. Ekisooka Kato njagala kutegeeza abantu abasinga tebamutegeera. Era mbadde ngira waliwo olumu Ssemakulu oyo yambuuzaako ne Keti nambuuzaako naye owangadde otya naani? Ne Kato. Ne Kato. Kato abasinga abadde tebamutegeera. Kato olusembyeyo namubuuza yalumba Bobi Wine. Nemubuuza Kato ate ovudde mugundi ate mu kibuga Kampala Bobi Wine w'amaanyi. Lwaki omulumba lwaki kutuusa n'aŋŋamba nti nkimanyi w'amaanyi naye gwe busiivume ye okimanyi bwe ngenda okuva ku gundi ku kyati nga siriiko okiraba ng'akikolakola ki akimanyi bwe naavuma Bobi Wine bangi abakola ki n'aŋŋamba ati lwaki tukola antagonist ne protagonist mu muzannyo zaffe. Ekirala Kato badde talimba ayogera ekimuli ku mutima ekyo kyomba